Fakumeza ku Kede TV tukulamusako nyo ne tukwebaza nyo kugoberera programu eno buli lwa mande sawa 2 ezekiro kutoka ku 3 ezekiro saate era tujiddamu ku Sunday sawa 5 ezekiro nga gatali konfufu gawedde. Nze Richard Kaida Sarongo. Olwaleero twagala gobera fayiro empya fayiro eno erimu obutemu naye nga bulimu ebibuuzo bingi. Eyattibwa ye Brian Sentam nga yali akola mu kitongole ekyamasannyalaze yali mubazi wa bitabo. Brian yali abeera seeta wabula kigambibwa nti mukyala we yamumatiza ne bayingira ekidiini ekigambibwa okukolera emirimu gyakyo mu kitundu ekyeruweero era bw'atyo n'amatizibwa n'asenguka okuva e seeta n'agenda e Runyolya mu disitulikiti ey'eruweero era eyo gye baamukubira ekigambibwa okuba embazi okukakkana ng'afudde. Emotoka ya umeme gye yali avuga yasigala awo yali agipaakinze okumpi n'akayumba mwe yali asula ye omulambo ne bagukulula ne bagutwala mu lusuku era eyo poliisi gye yagusanga. Kati ebibuuzo ebingi biri kwani yatta Sentamu y'okunoonyereza poliisi ekukutta etya abooluganda balina obutali bumativu era awe twagala tutambulire. Twayogeddeko n'owooluganda lwa Sentamu. Teyayagadde kulabikira ku kamera zaffe olw'obunkenke obuliwo ku musango guno n'annyonnyola ebyetoloolera ku musango guno era n'ebimu ku ebyo ebikwata ku Brian Sentamu oboolyawo ebiyinza otuyambako okuzuula engeri gye yattibwamu na lwaki yattibwa ebigendererwa ebiri emabega w'enfaaye. Omugezi Brian Sentamu yali mukulu wange era nga ye yasikira taata waffe. Kakati ngera azanya pati bili ye tata atengera ye mukulu wa fera ovunanzibwa bwe bambi yabukola nnyo kwegamba engeri nga gye yali omusika wa tata yagendanga nnyo wa maama kumulabirira okumuwa buli kimu kye yeetaaga kati nga naffe abaana bato engeri gye yali afuse tata ngera naffe kwegatuyambamu mu ngeri emu obi ndala mu bitwali twetaaga. Kubanga yali alina omulimu omulungi yali akola mu meme nga auditor, network auditor. So kwegamba ng'afuba okulaba nga maama ali bulungi nga naffe batoobi wetuba tulemeddwa oba tuba naffe tukola ng'atuyamba mu ngeri emu oba endala. Obulamu bwe bwali butya nga tannasenga Luweero? Obulamu bwali bulungi kubanga yali alabika bulungi famire ye ng'agirabirira bulungi naffe nga tulabira bulungi nga ne maama amulabirira bulungi kwegamba ng'era omutunuulira ng'omulaba ng'era ali mu bulamu obweyagaza kuba yali musajja munene ng'alabika bulungi nnyo naye ate bwe yagenda eruweero tatuukatyogendaeruweero kati tetwamanya nnyo bwe yagenda Luweero at first kubanga nze nga nze namulabanga nayogeranga naye kumpi buli lunaku ku ssimu nga mubuuza oli otya olabika otya abaana bali batya biki kwegamba ng'era owulira ali mu bulamu obweyagaza naye kaakati lumu namuyitako ku ofiisi yaffe gye nkolera nali njagala nga nina bye mmuwa naye bwe yantuukako nga mubuuza tulabika bulungi ng'alabika bubi ng'akoze engoye zayambadde enjulifu ziddugala ne mubuuza kiki n'agamba munnange omukazi ayagala kuwuzita ne mubuuza mukazi ki ky'omukazi maama w'abaana bange ayagala kuwuza ne mubuuza lwaki n'agamba ngweyo gye tusabira munabbi yamugamba muyanziba namubbako nze akabina ke namubbako omutima gwe namubbako simanye ebiwoowoolo kati nze bwe yabinyumiza naseka nnyo kubanga andabanga nga katemba kati bwe nemala ne mugamba omukazi wo gy'ali ntiye gy'ali nti aliye emmere ntiye nti atambula ntiye nti atuula ntiye ne mugamba wali owuliddeko omuntu atalina mutima ng'atambula ng'alya ng'atuula ng'akola buli kimu ng'omuntu omulamu kuba nze nkimanyi nti omuntu waba talina mutima olwo aba yafa dda kuba omutima nze mmanyi gwe gutambuza obulamu bw'omuntu
kati ye nanga mnage anti omusumba wange ne mubuzeyo musumba kyoyo omusumba anti kakati ejo tusabira ne mubuza waje musabira ejo tusabira muchachi yafe bichi bichi kakati ne mubuza chachi cheyo je musabira munange njagala njimanyi kati bwe yambuze nye bwe namubuze nye nye nyo kwegamba embozi najichusa najisa kukirala nange nensoka nembivaako kubanga jukira ali mukulu wange ngatamuwa respect songa sagala muteeka nnyo ku nninga kakati netubeera ngaawo netunyumyanga mbozi ndala naye ate embeera ngaawo ngera nkubira bannange omukyala wunayagala kunzita wunayanumbye mu kinaabiro simanya yabadde akutte jambiya ne mugamba ayagala kuttira ki mwati omusumba be yamugamba munaabaana bange yabantwalako bonna banviira n'awaka baagenda olwo nga babeera wa musumba oyo ate naŋŋamba n'okuŋŋamba era ebiseera ebyo mbadde nga nsulana mu mmotoka nga ne mu nnyumba sikyayingiramu omukazi ayagala kunzita kaakati ne mubuuza naye musumba waawo oyo anti maatwasenguka tubeere n'oluweero ng'olwo nowaisa emyaka ebiri ebiri miramba nga giyiseewo ffe nga tumanya kyabeera Kampala kuno kubanga yali abeera wali Kigunga e Mukono we yali abeera nga ffe era tumanyi waabeera kati ne tumubuuza mwatuuka ddi ogenda eruweero anti twagulayo ettaka simanya era kati ate ewali n'ekyaki simanya kwegamba nekinkuba wala nnyo ne ŋŋamba ye omuntu n'ava kuno n'agenda eruweero buli naku twogera buli naku oba olumu mulabako naye nga takiŋŋambangako era ndowooza singa omusumba teyamulumba amanya like abo abatemu tebaamulumba ndowooza gyalibadde tetumanyi nakumanya wajyabe yabannyonnyolako ku nkolagana ye n'omusumba we yali yatugamba mbu bwe baagendanga okusaba mu ng'abalagula simanya ng'abagamba mwe mugenda kufuna obugagga mwe mugendakufuna ssente mwe mugenda kukola bino mwe kwegambanga nabamuteekamu kiri nnyo omusumba yamuteekamu kiri nnyo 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 nti n'agenda gaggawala twagenda okulaba ng'olumu n'abaana be tebasoma abaana baalinga basoma olumu ng'agamba abaana be tebasomye taamu nnamba ne mbuuza taamu nnamba omwana n'atasoma ssente zaabadde ki n'agamba munanga tisiina ssente siina kati nga neebuuza omuntu alina omulimu omulungi abaana ne bamala taamu nnamba nga tebasomye kijja kitya muli kati nze ne ŋŋenda okunoonyereza ennyo ng'omusumba ono yamukamulanga mu ssente yamusabanga oba leetayo akakadde leetayo obuna leetayo bwe butire kwegamba n'abeera nga takyasobola kukola ki naye kwesateininga ne famire ye n'abaana naffe olumu nga bwe yalinga atuyamba wano ne wali nga kasiina ssente sirina ssente neŋŋamba kiki paka bwe mubuuza ennyo namulemerangako nnyo kuba nze nayogeranga nnyo naye naŋŋamba munaye omusumba oyo munnaga kaakati yagamba musimanya omukyala wange simanya tasaana kubeera nange simanya n'agamba era twali tetulina kubeera wamu era kyenava mubbako n'akabina ne mugamba naye akabina n'omutima wabimubbako otya gwe katobimulabako naŋŋamba nedda mbu namumubbako mu mwoyo kwekambaganda biraddala bintu byonna byonna biryawe bintu bya kiferefere naye nga kwegamba alabika baali ndowooza oyo musumba oba mulogo kubanga twagenda okinoonyerezaako nga mukongo nga be banaabakongo abajja kuno abaali banoonya obubudamu kati ye yaveeri najja muno yeefuulanga omusumba ate tugenda onoonyereza ennyo nti mu kitundu gye yava ekongo nti balogo nnyo ate balagula beeraguza ebyo bwe bityo kati ye neyeefuulanga ze eno nti nno musumba wano okungulu nti musumba naye ng'ate mulogo musawo wa kinnansi okusinziira bw'onnyonnyola sentamu alabikanga mu kusooka yali mukwano gwa musumba atajja atya okutuuka okubalagula baawukane n'omukazi anti nze nsuubira oyo engeri nga bw'owulira bano abasamize ajja n'asooka n'afuuka mukwano gwo ekitegeera kati n'alaba engeri gy'asobola okusembeza okumpi okuggyako ssente
okitegeera kakati era yazimukamulamu nnyo engeri gye yamanya nti alina omulimu omulungi waakola n'amusabanga obukadde n'amusaba akakadde n'amusaba zino n'amusaba zina kwe gamba yagenda okulaba ndooza yagenda olaba nga ssente zimuweddeko n'anoonya oba engeri gy'asobola omuggyawo aleme kubaawo obujulizi nti nabadde ng'amuwa ssente ku ebiseera ebyo yatandika okukoga tategeerekeka mukyafu omuntu eyalinga ayambala obulungi n'anyuma ng'alabika bulungi n'akogga kuganga tetukyamutegeera naffe naye nga munyinyonnyola yagamba lwaki obulamu bwe bukyuse bwe butyo obulamu munyinyonnyola ye yagambanga nti omusumba yamugambanga nti ye yabba akabina ka mukazi we namubbako n'omutima n'amubbako n'amawoowoolo kwegamba nekimuteeka naye mu kutya n'agamba naye ate ebyombibba ntya okiraba nga naye yeebuuza engeri gy'abibbamu fakumeza tukyagoberera fayiro ya Brian Ssentamu eyali omukozi mu kitongole ekya UMEME ekyamasannyalaze yali mubazi wa bitabo era nga yasoma ebitabo bye naye engeri gye yava mu maka ge agaali gamanyiddwa eseeta atuuka okugenda erunyo lya mu disitulikiti ye yeeruweero akwatagane n'enzikiriza eyo eya nabbi enzaalwa y'e Congo abafamire bakyalina ebibuuzo bingi nnyo ku ngeri gye yatambulamu engeri gye baamuyunga ku nabbi oyo n'engeri obulamu bwe gye bwakyankalana babafamire baatandika okwekengera nga n'obutemu buno tebunnabaawo nga balaba embeera za Ssentamu zikyuse nnyo musajja yabeeranga omuyonjo ng'ebigoye byayambala tebikyategeerekeka ate nga bakanyamubuuza gy'abeera nga nayo talambulula bulungi wa gy'abeera kye balowooza nti ago baali baamuwa mateeka obutayogera wa gy'ali era ensonga zonna balowooza nti zirimu nnabbi ono katwongere okugoberera emboozi ya Ssentamu ebyaliwo nga tannattibwa oboolyawo biyinza okuyambako mu kuzuula engeri obutemu buno gye bwapangwamu mu kwongera okutegeera ebyaliwo nga Ssentamu tannaba kutemulwa twayogeddeko ne mutoowe David Ssekandi yagamba nti mu November awo yayinawo omukolo gwe yali ateekateeka era nga yeetaaga nnyo amagezi ga mukulu we n'obuyambi bwe n'obuwagizi bwe era baalinga bawuliziganya nnyo naye agamba nti obubonero bwe baalaba mu November nga bateekateeka omukolo bwabakangamu ng'abooluganda ku mbeera mukulu waabwe gye yalimu era kibaddako okuwulira nti atattiddwa nga ne gye bamuttira bo baayita tebamanyi nti yatandika kubeera eyo nga kiseera bya COVID twalina nalinayo omukolo nga gwange kati muganda wange ne mubuulirako mukulu wange nangamba omukolo ogenda gukola mu COVID nti ye omugenzi nangamba nja kunoonyezayo ke nkunoonyeza era musajja watu yajjanga mu meeting ku church naye kabajja mu meeting ezo omulaba nali ndudde nozamaze giwere emyezi n'etaano nga simulaba naye ngenda okuddamu mulaba nga yenna ng'olaba omuntu kuba yali smart omwami oli yali smart ng'olaba yenna yulise tasaniridde nga toziddugala naye ng'olaba alabika nga n'emitafu alabika nga tali bulungi nenjagala omubuuza actually nengezaako omubuuza nagamba nkoye bukooyi kati mwanyinaze nagamba muganda waffe notenda alina obuzibu mu maka ge waliwo obuzibu nengezaako omubuuza nagamba nja kunyumiza nga tusinkanako olwalumu nalwolumu naye nga ye ate ye bwe musinkana ye nga ye Ssentamu nengezaako okumubuuza nja kukubuulira ng'ekiseera kituuse kati ebyo mbimanya yalinga October 2021 ngaawo nze mmanyi akyali mu Ssentamu w'abeera kubanga twavanga ku kyaki
kusawa olumu satu olumu nya nakulaga nti agenze wali waka wali kumpi kati mikolo jange jituuka mwanyina nze nga yaino genda okunona omukyala wange kati mukuru wange oyo nagamba anine motoka nja kumunona tujja genda mmuja tulagirira era kuba meeting yasembe yaliwo chiro etwagenda okulabeera immediately nga kwanga abantu ababeera nga mwebeera mitanga bitano pa kilomita emu apart ngalaga nti avudde wano kumpi akoze eki atunonye wano tugenze tugenze tunonye omugole wali tukomyewo betukomawo na nze na dropping ewaka nagamba ha motukeno ba njoze wankole ntya ngalabika talina nnyo kyagenda kukola njagala mutuuze ewange twogeremu naye somehow navuga emotoka nakola ki nagenda kakati nenyongera okutuulako ne mwannyinaze yadde nga twali tetwogedde nnyo nangamba omanyi brother fa ayina obuzibu mukyala we yamugamba agenda mutta kyetumanyi gye babeera nye kyetumanyi kimu nti babeera bombi kati mwannyinaze ye yamutumanga amanda nabiki naye ate nze ate saabigenda mu nnyo kuba nze byange nga mbikolera waka wano naye nga we mwannyinaze be yamanya nti oli awa safari ng'amutuma amanda bumonde biki era oli nga abireeta wamala obireeta ndowooza olwo n'avuga n'agenda olugendo ffe tetutategeeranga kati ng'era bwe tumuyita ng'akugamba mumpeemu essaawa emu nja kuba mbatuuseeko kakati nga ffe tulowooza abaye n'abako oba n'anywa ne kacayi n'alyoka ajja n'atutuukako kumbe essaawa eyo emu ng'abeera alina waali oba ng'asula mu mmotoka oba ng'asuza eka mu ruumu ng'asituka busitusi nga takoze na kintu kyonna n'avuga emmotoka najja n'atutuukako okulaga nti atuli kumpi ekimu ku biri mu fayiro eno eya sentamu ono eyattibwa nga yali mukozi wa umeme kigambibwa nti alina owooluganda omu gwe yayogerako naye ng'amulaga obweraliikirivu bwe yalimu ng'agamba nti waaliwo enkwe eziwerako ez'okusaanyaawo obulamu bwe era ezimu ng'azisimattuse era ng'akiteeka ku mukyala we namwandu nti yali agezaako okusaanyaawo obulamu bwe nti era ng'akolera ku bigambo ebyo ebyali bimuteekeddwamu nabbi oyo akulira enzikiriza eyo eri oluuyi olw'oluweero gye battira mukulu sentamu nze yannyumizaako kuba nze namubuuzanga nnyo nangamba nti omukyala wange leero kumakya yabadde agala kuntema era yansaze na mukinaabiro okiraba kanemugamba nti naate yakusanzeeyo lwaki yalagala kukutema anti mbusimaye namubbako akabiina ke musumba wange yamugamba musumba waffe yamugamba kaakati era waayitawo era ekiseera era omukyala n'atuma omu ku baana be n'amugamba nti genda oleeta ejjambi yanteme taatawo genda ogireete muteme era omwana n'agenda n'aleeta ejjambi ya bateme taata kwega n'omukyala n'akyayisa nnyo abaana taata waabwe ng'atutta ekyannabbi nti nno yamubbako akabina n'omutima n'ebiwoowoolo era ebisenge era n'annyumiza n'okunyumiza nti waliwo abajjanga okwagala omutema emirundi egyawerako esatu naye mbu mwe yalabanga bba wa nnabbi ng'akutta embazzi okujja omutema kati era bwe yamukwata ng'amulumbye mu kinaabiro ky'ebweru kubanga omukyala we yamugambanga nnyo genda mu kinaabiro ky'ebweru gy'obaonaaba obudde nno nga kiro ssaawa mukaga za kiro ttaano kakati nga lwamugamba ye naye obudde nga buzibye
Wachi sirabi deko ba mnyumba wa wakubango obudde buzibye. Na yenga, ono umchala insistinga, gende bwedu ndozangoro bakola da missioni yabwe baagala bamuteme. Bamuteme na mchinabiro. Ebi omugenzi yabi kugamba. Ebi omugenzi yabi ngamba. Kakati era nanyumiza na ngamba nti. Kuluno nalabide dalaba wa nabi. Nga akute jambia. Yari akute na yari akute na jambia. Yari akute mbazi. Kati wena musika wenti okugulu. Na agwane mbazi. Na agwane kofira na yevi kulako. Naduka. Na musimatu wako naduka. Antimbu ya duka okufa mchinabilo chevwevi. Nagena na ingira mchinabilo. Naduka okuingira mnyumba. Ntiyasanga mchala we. Ali mumuli yangu na ya kutejambia. Chiraba, ndoza angabali bakoze missioni. Nchono mwana maloku mute mane mbazi. Oli aje amalize ne jambia. Ne missioni te ya itamu. Katere sentambu ya sanga umchala anga kute mbazi. Umchala ya mweka anga. Na gamba, panaga katio mwami wanga toba te chibichi. Kwa gamba na ye fulanga tachibade mnambuzate gwene jambio kute ya achi. Chiraba, nenga ajeyo neri echi. Ajeyo nechidiyo chisori cha yabadagalo mutisa. Mshiraba, ununerugwa. Mshitegele. Na ya katindo ozengeli jeyo yari umutu. Pole, yari umutu musirise. Ngatayo gela nyo katindo ozanganeli bali bamugamba. Togeza noba ugulira, wajobera. Abantu wabu babi nyonyo, era teba kuagala. Abantu wabu teba kuagala. Era mbunga bamugamba no muga nze ya ngamba. Nti. Nabi eri yagamba abeekya alocho namu ye tayina baganda binti yeye muganda we era ne bwe twagenda ku sini nga bamaze omutta ng'abantu b'okukyalomo n'abamanyi nti muganda wa nabbi nti ye tayina bantu be yakunyumizaako engeri gye yayingiramu enzikiriza eyo gye yalimu kati ewaffe tuli bakristaayo kati bwe yafuna omukyalo ono omukyalo oyo omu kubamutta, omu okusebezebwa okuba nti ne yaluka oluko lwamutuusa kuttibwa kwe kuba naye yali yamwegezaamu dda kumutta. Yali ng'asabira mu chachi y'abalokole. Kaakati awo naye n'ava mu chachi yaffe y'abakristaayo. Babalinga basabira era abaana be bonna yali ababakiza mubakristaayo nga basabira mubakristaayo. Kaakati ne batandika ate okuva mu chachi era y'obukristaayo ne badda mu y'abalokole. Ukiraba? Kakati bwe bayingira mu by'abalokole ebyo, then ne bagenda gye baali babeera, mbu kati omukyalo n'amugamba mbu wano we tubeera waliwo abatatwagaliza era tebaagala tubeere bulungi era tulina okuvaawo era biki biki. Ndowooza nga omukyala we yafunira connection ndowooza ne nabbi alabika yafuna agent wano we baali babeera. N'abagamba nti nno mumanyi abantu bano tebabaagalawo era mulina okuvaawo mujene waffe eruweero biki kati ffe ebyo tubimanya nze yannyumizaako after ng'amaze genda Luweero nti nno awo twavaawo nga batugambye mu waliwo abatatwagaliza era ne tuvaawo kuba n'abaana baali baabateekamu kiri nti wano we mubeera bajja batema amajambiya ebikoze bitya. Abaana nkwe gamba nga balimu kuli okutya kuli. Nti nno kwe gamba wano tubeera bajja tutema. Era ne babatwala eyo. Fa ku meeza tukwebaza okuba ng'otambula naffe. Era ffayo gye tukyagoberera ye ya Brian Sentamu eyali omukozi mu kitongole ekyamasannyalaze. Yattibwa mu kiro ekyakeesase ku kkulu ya 2021. Ne gye buli eno abooluganda tebafunanga bwenkanya era obulumi bwe balina bwebwo kuzuula mazima. N'abantu abali emabega w'okuttibwa kw'omuntu waabwe okulaba nga babonerezebwa. Olw'obukulu bw'ensonga eno twatindize ne tugenda okusinkana ssentebe w'ekyalo Lunyolya mukulu Yiga Lawrence. N'atuyitiramu byamanyi ku nnabbi ono oluvannyuma gwe twategedde nti ye nnabbi Ntu Imelda. N'atuyitiramu byamanyi n'enkolagana ya nnabbi ono wamu n'omugenzi yali etya. Era biki bombi bye baali bagatta akakwate kaabwe kaali ki okusinziira ku ssentebe w'ekyalo nga bwe yabiraba oba nga bwe baabimunnyonnyola n'engeri gye baatuuka okubeera ku kitundu kye n'engeri y'obutemu buno gye bwagwawo. Ssentebe, twagala otunnyonnyole engeri y'omugenzi Sentamu gye yajjamu ku kyalo ne nnabbi
bajja batya ku kyalo kino? Okusooka nabbi yalina sengaawe yali omubaka wa Bungi Bujo, naye erinnya ndyerabiddemu, ye yasooka okugula kuno ettaka. Oluvannyuma n'aleeta nabbi oyo. Kale sengaawe yamuguza ettaka eryo, yamuguzaawo yiika emu n'ekitundu. Oluvannyuma nabbi ne batandika okuzimba. Bwe baamala okuzimba ne bateekawo ekkanisa, ne batandika okufuna abagoberezi abagoberezi be abasinga okusaba. Abamu yabajjanga abamu baavanga Kampala n'ebyalo ebyetoolodde wano nga mulimu abagenda okusabirawo. Enzikiriza ya nabbi nzikiriza kikaaki? Enzikiriza ya nabbi sigitegeera bulungi, kubanga ye agamba nti nze omuntu bw'ajja wano ng'alina ebizibu musabira. Nakola ki? Nasuuka. Baleetawo abantu abatabuse omutwe abo baki, ne babeera awo n'abasabira nga ye asaba busabi. Bajja ebitabo ne basaba. Atambulira ku kitabo ky'ekitukuvu. Ekitabo ekyo sijja kulimba, sikimanyi we kifaanana. Nze ndaba bitabo. Kati sentamu ajja atya? Sentamu nze okulaba sentamu nga mulaane nabbi nga batambula mu mmotoka. Mmotoka eyo yali ndowooza yala ya kampuni. Okutuusa nagendako yo ne mbuuza omwami ono gw'otambula naye ali atya? Naga omwami oyo yajja kumusabirako naye akola mu masannyalaze. Ne mugamba kikoze bulungi, tufuna omuntu ow'ekikanga ekyo akola mu masannyalaze. Tetulina masannyalaze gatubonyabonyezza nnyo. Tujja bw'aba Katonda ng'amususiza obulwadde bwe, naffe tumuwaaga tumukozese tulabike nga ayinza okutulabira abakulu bajje batuleetere ku masannyalaze. Naye wanabbi we yasookera n'okusula oluvannyuma era mbasanga bali mu mmotoka, nali nva mu kyalo eyo ne bayimirira, n'agamba ono ye mukyala we n'abaana be n'abandaga. Ne bambuka ne bajja eno ku luguudo era tebaalwayo nnyo. Bera basanga mu kkubo ne basiringita ne baddayo wanabbi. Sentamu agundira atya ku kyalo? Sentamu ogundira ku kyalo nze nga ntera nnyo okusinga ku lunaku olwa wiikendi, kuba namubuuza tino omuntu ono takyakola, ng'agamba akeera enkya n'agenda akola, olweggulo n'akomawo. Naye nga ku wiikendi lw'osinga okumulaba nga batambula ne nabbi. Sentamu ebbanga lye yamala nga abeera ewannabbi, atuuka atya yavaayo atya okuzimba awawe? Sentamu okuzimba awawe nabbi kubanga ekifo ekyasooka yakigula Nampungi, era nabbi yagenda n'akola n'endagaano wa mwami Kayongo. Saakimanya nabuuza nagase nabbi yakola endagaano. Oluvannyuma sentamu n'atandika okutwalayo abazimba, ne batwala bulooka musenyu biki. Ku kyalo kyange oluvannyuma nagenda okulaba ng'ate azimba wano mwerosi yange kana we baamuttira. Ye kennyini nga sentamu yaleeta abakozi baatwalayo genda okuzimba. Naye ng'okugula nabbi yagula. Endagaano z'olina zoogera ku nabbi. Naye okuzimba walaba ani? Sentamu nga yatwala n'abakozi. Ebifaananyi ebyo by'olaba ye nabbi Imelda Nabbintu, yayogerwako nti alina akakwate oba alina kyamanyi ku byenfa ya sentamu abooluganda gwe balumiriza, era nga bagamba nti yeyeetoolerwako ensonga zonna.
kukyalo olunyolya kwabeera era kwe yateeka ekiggwa abantu bamutya nnyo era okujjako ssentebe eyakkiriza okwogerako naffe abatuuze obwedda bwe munabi tugezaako okwogerako nabo okutubuulira bye bamanyi ku nzikiriza eyo nga batwesamba bagamba nti batya okwaŋŋanga nabbi oyo ti si muntu mwangu. Mukwogerako ne ssentebe mukulu Lawrence Yiga ow'erunyolya agamba nti ku lunaku lw'abiri mu ennya December 2021 mukulu ssentamu yalabwako mu katawuni awo ng'agula ebintu eby'okukozesa ku lunaku lwa ssekukkulu wabula kyabakuba enkyukwe ate nkeera ku makya okufuna amawulire nti ssentamu atattiddwa mu ngeri ey'entiisa era ekyalo kyonna kyali mu kusoberwa n'okwebuuza ebibuuzo ebingi ku baani abasse ssentamu. Ffe kwa ssentamu naffe kwatwewuunyisa bali ennaku zaali 2021 ava engulu eyo mu kamotoka nga mulimu n'abaana be babiri n'agula yagula haafu y'ennyama nkitegeera bulungi nga n'agula n'obutungulu sayidi awo waliwo omukyala yali atunda obutungulu n'ennyaanya n'abiteeka mu maaso n'abaana be nakkirira zaali ssaawa ndowooza nga 12. Biki ebyabaawo ku olwo? Ebyabaawo budde nga buziba nga tugenda kwebaka ziba ziwera ssaawa 11 ssaawa 12 n'ekitundu nga difensi ankubira essimu kagamba owange omusajja tebaamusse nga muga musajja baamusse baamutidde ki kagamba baamenye ennyumba kagamba ennyumba simmenye nga mubuuza otuuseeyo nga ga ntuuseeyo kajala ti yalabye omuntu nga ali mu kitooke bw'ati nange olulabye bwe ntyo kwe kukubira kwe gamba difensi nabbi omuntu oyo yamwinako obuvunaanyizibwa otuuse naga gye ŋŋenda nzinaye kwe kuvaayo ne nkwata eggaali nasanga kiyamaani firi seluvidde naye nga batuuse abantu nga bangi bali awo kiyamaani kwe kunga poliisi maze okugikubira ki essimu twamala ndowooza ssaawa ng'emu poliisi nejja kati bwe yajja ne tugamba ayina essimu ye eri omu evuga obudde naga kituufu ti mukoze bulungi obutamukwata kumujja mu ki era poliisi yajjamu essimu ye n'ebiwandiiko ebirala ebyali mu mpale muno ne busente era waliwo eyasooka omusirikale bw'amala okugijjamu waayitawo eddakiika ng'abiri ne bakuba oli naamugamba gwakuba gwani naye omuntu gw'okubira baamusse. Nkwongera okugoberera fayiro eno ey'enfa ya ssentamu twafunye ne muliraanwa Francis Bukenya ng'ono eyasooka n'okulaba omulambo era eyadduka okutegeeza difensi w'ekyalo nti muliraanwa we ssentamu attiddwa. Yatunnyonnyodde obubonero bwonna obwali awo n'ensiitaano eyaliwo n'engeri omuntu gye yattibwamu n'engeri gye baasangamu omulambo oboolyawo ebiyinza okuyambako okuzuula ku baki abaakola obulumbaganyi buno abatta ssentamu. Omulambo mwagusanga wa wano muzeeyi kumakya wano wenyininyini kumakya kuba nze nali nzimbawo ennyumba kati kumakya nzija mbanva mukabuyi kanasooka kumakya nenzija nentema wali ettooke obudde tenaba kukya bulungi kuba lwadi kulwa 2025 kati nenditwalayo nga sinaba kulaba kikigenda ki kati nkomawo nali nva mukabuyonjo kuba kabuyonjo yali eri wali mba nzija bwe ntigenda okulaba omusajja kwanze muzeeyi bulijjo mulwadde nnaku nkulu bamugalidde bweru nensembera ngendo saatuukawo nagenda bugenzi nengenda kwoza nkoze ntya nengenda wakoja kidde koze koja kidde yankole mukama wange motoka weri ndaba ali mumanyi simi kiki genda maaso wakubira defense nze nagenda era ndaba defense nekoja kidde nitumutana ndi okuba ne bakubira kya maana amasimu precis nimetandika okola bwetyo toyina kyewawulira ekiro nali sisulwano mukama wange
nakira bukeze kumacha kujja twalinga tuzimba twamala kunyuka pene tugenda kati kumacha kulabiri mwe 5 kuzira chiri chitya system ngendo kulanga mzee na imi uba yeba soba oba mulwadde kunzi bamugalide bweru kupe mutu kayali wali mwali mu manyiga nyenga muteru kunyumya mbali bachalinga bakagulano ngabapya ee ngabapya koza kemfunye kwa mango wawe na ulisinganze muletira ku mazi ee kuba kuzimfunye nene yiba te bapane kasimbi ninagulire naku wategera ko kungolaga naye ne pastor mu kuchalo kino pastor nabiwulirako ndi pastor sinanyuba biba ibe yaba uba kebazo zibe kuba pastor yali yabagulirawo wano ngaba cyari bapya nabwishimi nabi kivici nabi eh nabiwulirako eh ese omulambo gwali mu mbera ki yali bwati ngambo luvanyuma lw'okukebera batuga mutuge bakuba mukobe ku mutwe samula bakabantu bali bani nga nabakirikale we bali tewe ninga bamuteka no bati bwibati wo mutuguri bwigutwaza aho mu mwandu mufaire ne yemfa ya Sentamu Brian yali omukozi mu kitongole kya masanyalaze abuluganda obulumi obusinga bwe balina kwe kubanga omuntu waabwe yali akola omulimu ogw'ekitiibwa era nga ali mu maka agaweesa ekitiibwa engeri gye yakwatibwa obwongo ne bamutwala erunyoli eyo wansi mu kyalo n'afiira mu kayumba akatategeerekeka naye ng'ate abooluganda tebamanyi wa gye yali okuggyako mukyala we era awo we basimbuka okuteeka olukongoolo ku mukyala nti alina kyamanyi ku nfa y'omuntu waabwe mukuru Sentamu ono eyattibwa mu kiro ekyakeesa December wa 2022 mugomo era nga balumiriza nti ne nabbi alinza okubanga alina kyamanyi ku butemu buno nga baagala poliisi eyongere okunoonyereza ku nfa eno okuzuulira ddala abaali emabega waayo ebigendererwa byabwe era bakangavulwe katumule tujje twongere okugobedda fayire eno towards Christmas twateranga okuwere okuwanga bazadde muzadde waffe maama nga tumusondera ssente ffenna ng'abaana awamu ne tumugulira ebyokulya ebyokunywa ebyabise bya Christmas kati bwe twamusondera era Sentamu n'asonda lwalinga lwakusatu kuba Christmas yaliwo ku Saturday kati natugambe maama naweleza sente mugule ebintu biki biki era nze lwenakoma okwogera naye lwali lwakusatu kaakati ku lwokuna nga ndi awo nga mpulira kakandika ekikyamu setegeera bulungi naye nenkireka lenga ye abankubireko ku Sentamu luki naye saamukubira kaakati ku Saturday ku makya mba ngenda mu chaki ku Sunday manya ku Christmas kaakati ng'essimu ejja simu ejjanga ngamba bannange mukubireko bannange ku Sentamu muwulire oba ali bulungi tukuba amasimu ge tebagakwata oba kiki nange nenkwata essimu nekuba ngenda okukuba essimu evuga naye nga teri akwata kati nali ndi awo nga mukulu wange ankubira nga ngamba nti nno ki mukulu waffe bamusse bamutemyetemye ne mubuuza ani akugambye nangamba mbu mukyala we yatukubidde n'atugamba nti bamutemyetemye kaakati ne mubuuza nti bamusse batya nagamba oba bamutemye oba bamukubye ku muti oba bamukubye muggo ng'oli bw'ayogera bw'atyo omukyala oba bamukubye muggo oba bamutemesezza jjambya bw'atyo nga talinaamu yadde n'okutya n'akamu ne mubuuza nti kati omukyala ye ali ludda wa tumusange wa atutwale bali gye babadde babeera kuba tetumanyiyo kati omukyala n'atulagirira n'atugala ali ku life link Namugongo mu ddwaliro nti babadde batutteeyo omwana waabwe omuto yalwadde olweggulo so ne bamutwala kaakati ne tuvuga ne tugenda ku ddwaliro omukyala ne tumusangawo netusangawo netwagenda n'abaumeme balina mikwano gy'abaumeme netugenda naye omukyala netumugamba kakati tukukine tutwale otutwale gye mubadde mubeera kuba tetumanyiiyo omukyala nagaana edda ate omwana wange mulwadde simanya oba mufunira ambulensi tumuteekemu
Netumu gamba ambulance, ono mwana mto nyonti no ayonka, so kusigala mtuwele gweno tutuwala, netuda, netumu chima, naenga goma zo tutuwala, tulabo ulisichari, kubatu batu gambi, ate gowe njini waku ye simu, notugaba kubide simu neba gamba antichi, oliba musi. Na yetolola, mwaingila mtuwele, mwakilida, mwakube simu, mwakubele ya kubida bani ya masimu na fete tumanyi. Mufailene ya Brian Center, mune ngeriji ya tibuamu. Abooluganda bagamba nti okutandika okuteebereza nti namwandu ayinza okuba nga alina kyamanyi kyesigamizibwa nnyo ku ngeri gye yababikiramu nti ate ne bagenda bamugamba abatwale gye babadde babeera kuba kubonna tewali yali amanyiyo ng'omukyala agamba nti ye tava ntinda ku life link kuba ayinawo omwana omulwadde ng'agamba nti ye tavaawo ayina kusigala ku mulwadde ekintu ekyewuunyisa abooluganda nga balabanga namwandu ateefiiriddeeyo era okuteebereza wekwatandikira okukakkana ng'omukyala naye akwatiddwa okuyambako poliisi mu kunoonyereza. Kati ng'omukyala mugamba nti kaakati nze lunyo lya simanyiiyo ate nzaaliwo maama mukadde tetusobola muyingiza mu bintu bino nze ndiwo nze nzirirwo omugenzi badde njagala otutwale agamba mugende kambawe simu ya chairman mugende nga mukube simu abalagirire paka lwemona atuka ne muganda yemba demanyi senta mu balo uzo cho tugamba ndi tugende gwo sigale wano gwo ino tutusa wali naye nga chewunyisa ngali na taliko na chatide tabiri nako nga bwe tunyumya wano bwe tunyumya ngira bwe tunyumya naye nga taina ya day kuba omukyala niwe yali badde nga mutuufu nga mugezi nnyo yali badde akutta wakatambala ne yifula omwami wange wa nga nyumya ngira bwe tunyumya wano ngamba tu mumuli nnyo nakwata simu najawe simu nanga simu ya chairman yeno chairman gwe mwetaaga defense te mwetaaga nemugamba mama wange kati guba mukyala wange nkulagira ntwala gye mubadde mubeera nenkyusa toni nagamba nidda kakati ate omwana ono ali mu ddwaliro yetaaga amulabirira nemugamba mama nyabu omwana ali mu ddwaliro gwe mu ddwaliro okola mulimu ki umwana bwe bali mu ddwaliro ne babeera mu ICU basawo be bamuliko gw'oli musawo ali mu ddwaliro bagenda mukolako byonna ebyetaagisa lwaki toyagala tutwala gye mubadde mubeera bwe namukaliramu bw'asitukawo bw'agenda nga muli n'akwata essimu n'ayogera ku masimu n'akomawo nenziramu nemukaliramu naddamu n'agenda ngamba nnyabo otandisa okundowoozesa ekintu ekirala njagala ontwale gye mubadde mubeera nze lunyoolya simanyiiyo yonna gy'oyogera erinnya siriwulira nga nako mu bulamu bwange aga nedda okwata olwegayaza n'okyama n'okyama eyo mu bombozi busiika biki emuga twakayana n'omukazi abantu abaaliwo bampooyawooyezza bagambye nedda gwe bwona ogenda gwe ne banyoko n'abantu abalala omukazi muyinza omukola ekintu kubanga oli muganda wammwe nemugamba no naye ate babadde bawoono babadde babeera bonna mwemugenda otutwalayo ate n'omuntu abadde naye eyasembye okuba naye era y'ono kumwena temwabaddewo ono yalina otubuulira batambudde ddi bavuddeyo ku nsonga ki byabadde bitya kanye bamubuuza nnyabo byabadde bitya mwazze mutya mu ddwaliro kya nti omwami yaddeko safari gye yabaddeko n'akomawo yatuuse waka kusangazadde 11 yazze ne kasola n'akawanikayo kuba ennyumba teyali mu masannyalaze n'akawanikayo bwe yakawaniseeyo omwana n'atutabukira ne mugamba tugende tumutwale mu ddwaliro naye n'agamba obudde buzibye olunga ziringa mu ssaawa nnya ez'ekiro agamba budde buzibye naye nze neeraba omwana ng'omwana mulwadde nnyo ne omwami ne mugamba tugende
Namugambye hii bwe mwatuuse mu ddwaliro. Tyati kati ate bano baade basigadde bokka mu nyumba ne mugamba addeyo eka. Abiri ne bano. Namugamba gwa mugambye oba yeegambye nti nze namugambye addeyo era yabadde agaanye. Ne mugamba addeyo iwaka. Era obwedda mukubirako kubuuza okumanya w'atuuse. Paka lwe yatuuse waka. Bwe yangambye nti atuuse mu compound. Sazeemu kwogera naye. Namugamba yeeyi kale. Kati awo. Ne bamugamba kati tuula mu mmotoka naffe mwetuli. Twavuga emmotoka ssatu. Ne tuvuga ne tugenda ne tutuuka ku ground ewaka. Paka twamuwangula era ne tumutwala n'omwana ono omuto. N'atutwala paka we baali babeera. N'atulagirira nti bwe wano. Ne tulaba n'okulaba awo wansi w'omumwanyi wa bwe baali bamutemedde temedde ng'omulambo bamaze okugujjawo. Ndoza yali akubira bali bakodeneti ng'abagamba omulambo bamugujjawo oba biki bife tuke ng'omulambo bagujje. Gwe mulundi gwammwe ogusooka okutegeera sentamu gye yali abeera. Gwe mulundi gwaffe gwali kusooka kuba singa twali tumanyi gy'abeera. Ffe olwali tegedde nti no bamutidde wakaawe. Twali badde tugenda straight. Twali badde tetunonooza na bya mukyalo oba aliruddawo oba biki ffe twaligenze twali etutte. Naye kati twali ku maseye. Embeera gye mwasanga waka yabawa kifaananyi ki ku status ya sentamu n'awaka engeri gye waali wafaanana? Kugamba kyatukuba nnyo ekyo kwe twagwamu nnyo amaanyi ne tugamba omuntu alina omulimu omulungi. Omuntu eyali abeera mu nnyumba nga nnungi, ennyumba nga nnyonje, ennyumba nga nnene. Ne tumusanga mu kayumba nga kalinga toyireti. Kwegamba kyatumalamu nnyo amaanyi ate naye ekitukweka nnyo yasirika nnyo. N'atakola ki n'atatugamba nti nno bannaayi oba w'embeera weewa. Tetwamanya nawo paka kufa. Kwe twalaba ne tutunulira akayumba nga tetukategeera kwegamba amaziga. Maziga amayitirivu kuba n'eri gye baali babeere nampungo gye baali bagenda omutira olwasooka. Nako kayumba kattaka. Ffe tetubeera nku mu nnyumba ya ttaka. Kwegamba kyatukuba enkyukwe omuntu ku ddaala lye nga mwe yali okubeera ng'osula mu kayumba kattaka. Kwegamba ne tukyewuunya nti no buli lunaku yavuganga okuva mu Kampala ku mumeme n'agenda eruweero buli lunaku nga ffe tetumanyi nga ffe tumanyi abeera muno mu Kampala. Abatuuze be mwayogera nabaawo. Biki bye baabagamba ebiyinza okuba nga bye byavaako obuzibu? Kakati abatuuze era omukyala bwe twatuuka ku ground we yali abeera ne tumugawa n'omumaali mbeera nti ye. Nti era we baamutidde nti ye. Kakati n'omukyala ye talinaamu na kutya, talinaamu na kugamba na nsisi yonna kuganga ayogere bannange wano baamutidde. Bambi kyokka abantu bannange nga babi ne batta omuntu bwe batyo kugamba kyatukuba nnyo entukwe kubanga ne kitulaga nti ono omukyala ateekwa okuba nga alina ky'amanyi ku kufa kw'oli kuba n'obeera omukyala nga shoko taata w'abaana bo bamusse bamutemyetemye sisuubira nti waalifunye n'amaanyi agaddamu n'okwogera waalibadde wazirise nadda naye nga ye taliiko yadde amaziga taliiko yadde ki ng'ali nnomo ng'ayogera nga nze bwe njogera naawe mwenti